nga tuchagenda mu maso n'okwogera ku byenkulaakulana mu ggwanga Uganda bukyanga efuna obwetwaze, twayogeddeko n'abantu ab'enjawulo nga bano bali mu kisaawe ky'ebyenjigiriza awamu n'abo aba bulijjo abatunnyonnyodde ku nsonga eno. Haji Yahya Kyabajja ng'ono yakulira essomero lya Gango Muslim Primary School agamba nti ebyenjigiriza mu Uganda bikulaakulanye bw'obigeraageranya n'ebyo eby'emyaka egiyise oluvannyuma lwa gavumenti okukkiriza amasomero g'obwannannyini nga gano gongedde mu kutumbula omutindo awamu n'okwala kw'amasomero mu ggwanga. Wadde ng'abasomi bangi weewuunya ate omuwendo gw'abo abatalina mirimu gweyongedde. Kigambibwa nti enkola y'okugoberera kalikyulamu ya Uganda etakyusibwamu bwe kiviiriddeko abayizi obutafuna mirimu anti ababamaliriza okusoma baba tebasobola kweyiyizaawo mulimu gwa kukola gwonna. Bano basaba gavumenti okuteekawo enkola mu kukyusaamu kalikyulamu eno olwo kino kisobozesa abayizi okusoma ebintu ebinaabayamba nga bavudde mu masomero. Ensi ezimu ezikulaakulanye nga Japan bava dda ku kalikyulamu eno etegeka abantu abanoonya emirimu. Singa mutuseramu bu units obw'abaana okusobola okukola levo z'okuyiiya nga ziri waggulu. Olwaleero omuntu amala ku university naye nga tolaba kujjako okwogera oluzungu, naye nga tolaba njawulo yonna ne reasoning yennyini nga olaba nayo yennyini ya wansi. Bw'otunuulira omutindo gw'ebyenjigiriza mu ggwanga guno guserebye nga kino kiva ku lulimi olukozesebwa okusomesa abaana anti abasinga babeera tebategeera bulungi Lungereza so nga ate singa basomesebwa mu lulimi lwe bategeera kino kibayamba okukwasa amangu ebintu ebiba basomeseddwa. Olulimi oluzaaliranwa tolina buyinza ddukiraagiranya ku lulimi lwonna lw'ebweru lwe luba lusinga obulungi olulimi oluzaaliranwa kubanga lw'osobola okusingiramu okutegeera. Kati ka nkwe example, omanyi lwaki abantu baganya okubala? Abantu ekibasobola kubala lwakubeera nti batikyazi baakubala bo baakikwata nga kikwate nti ekigambo square root kiba square root. Square root teyinayo kigambo kyonna kyosobola gituuma mu Luganda. Toyina ngeri gy'osobola kujja body mass, tosobola kukyusa body mass. Kitegeeza nti lwaki era byonna nze mbizaayo kubakola karicula. Senga tunagenda maso wetu tine tuongera okuteekawo ebintu oba obukodyo obunayamba okukwata ku bisomozo government ministry byerina nze ndoza nti ebyenjigiriza tujja kubitereza nga tuongera ku bigambo bya Haji Yahya ky'ekitongole ekirondoola omutindo gw'ebyenjigiriza nape oba kiyite National Progress of Education nga bali wamu n'aba UNEB bafulumiza alipooti eraga nti abasomesa abasinga okufulumizibwa ensangi zino babeera tebasobola kuddamu bulungi bibuuzo mu Lungereza ekiviiriddeko ebyenjigiriza giza mu Uganda okusebengerera. Ekimu ku byo kwe kubeera nti tukyalina okusomozebwa okw'abasomesa ab'ebulankanya ku ssomero awamu n'abaana. Ensonga endala kwe kubeera nti tukyalinamu okusomozebwa mu mutindo gw'abasomesa abafulumizibwa okusobola okugenda okusomesa abaana baffe. Buvunaanyizibwa bw'abaana baabwe okusoma bubakwatako nnyo baleme omugugu okugulekera gavumenti yokka. Tubadde bulijjo tutunula ku baana ku bayizi okujja nga tetutunula ku basomesa. Naye omwaka ogwayita twatandika ne tugamba nti katutandike katutunuleko ne ku basomesa. Tulabye nti abaana abagenda okuva mu ttendekero ng'abasomesa tebamanyi Lungereza. Kyekimu kyetuzudde. Gavumenti ya Uganda ebadde efubye nga bw'esobola okulaba ng'omwana wa Uganda yenna agenda ku ssomero ng'eneeyita mu nkola ez'enjawulo gamba nga UPE, USEGT bonna basome ng'eneeyambye mu kwongera ku muwendo gw'abaana abasomye mu Uganda. Ng'oggyeko bonna basoma asangibwa mu primary ne secondary babula ate bwe kijja mu university ne institutions. Gavumenti yatandikawo enkola ey'okuwola abayizi aba university ne zi institutions ekintu ekiyambye abayizi ababadde tebafunye mukisa okutwalibwa ku gavumenti okweyongerayo n'emisomo gyabwe. Universities zeeyongedde technicals, tertiaries n'ebintu bingi nnyo ebipromoting ebyenjigiriza.